Mulinnya lya Patiri n'erya mwana n'erya mwe mutuukirivu, amiina. Mwasuze mutyanno abooluganda. Njagala okubaaniriza mu kwebulira kwaffe okw'olwaleero. Tusooke twebaze Mukama atuwadde ekirabo eky'obulamu abukeesezza, n'atutuusa ku lunaku luno olwa Mmande, mwiki yaffe ya 2023, mu budde obw'omwaka omwaka kya, omwaka gw'ebyentendeza gwe tufundikira. Kati abooluganda baagalwa. Lili na kuzo mwezi, ziri 14, mwezi gwa Musenene, November. Biri abiri mwe biri. Kinono kye kigambo kya Katonda kyatuwadde, tutandike na kyo lunaku, nga twebuulirira ku bulungi bwe, twebuulirira ku kyagala tukole. Essomo erisooka, livudde mu kitabo ky'okubikkulirwa, omutwe ogusooka, olunnya olusooka okutuuka ku lw'okuna, ate era n'omutwe ogw'okubiri, olunnya olusooka okutuuka ku lw'okutaano A. Bino bye bigambo bya Yesu Kristo, Katonda bye yamuwa okutegeeza abaweereza be ebiteekwa okugwawo amangu. Yatuma ne malayika we n'abitegeeza Yowaana omuweereza we. Yawandiise buli kimu kye yalaba, akakasa nti kigambo kya Katonda ddala, ne Yesu Kristo akikakasa. Oli asoma ebiragiddwa muno oba abiwulirako n'amala atuusa byonna ebiwandiikiddwamu, yeesiimye anti obudde buli kumpi. Yowaana awandiikira ekereziya 7 eziri mu Asia. Oli aliwo, eyaliwo, era ajja abawe enneema n'emirembe, era n'emyoyo 7 egiri awo mu maaso ga Nnamulondo nagyo gibimuwe. Wandikira malaika w'ekereziya ye Ephesus nti oli akutte munyeenyo 7 mu mukono gwe ogwa ddyo, atambulira wakati w'ebikondo 7 ebyetawaaza ebya zawabu, agambye nti mmanyi engeri gy'oyisaamu n'okufaabiinako n'okugumiikiriza, tosobola kujinya babi abo abaali beeyita abatume so nga si batume. Wabageza n'olaba nga balimba bulimba, balimba bulimbi. Wagumiikiriza n'onywera olw'okubeera erinnya lyange n'otoddirira. So nnina kye nkwemulugunyizaamu, okwagala kwe walina mu masooka wakuleka. Kale nno jjukira gye wava, weddemu okulenga bwe wakolanga olubereberye. Ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebule ne Zabbuli esooka, olunya olusooka okutuuka ku lw'omukaaga. Ekidibaamu kigamba, aliba awangudde ndimuwa okulya ku muti ogw'obulamu. Aliba awangudde ndimuwa okulya ku muti ogw'obulamu. Evanjiri evudde mu Luka omutwe gwe 18, olunyiriri lwa 3:5 okutuuka ku 4:3. Olwatuuka, Yesu bwe yali okumpi ne Yeriko, ne wabaawo omuzibe eyali atudde ku kkubo ng'asabiriza. Bwe yawulira ekibiina nga kirinnemuka, n'abuuza ogubadde. Ne bamugamba nti, "Yesu ow'e Nazaaleeti y'ayita." Awo n'akoola ng'agamba nti, "Yesu omwana wa Dawudi, nsaasira." Abaali bakulembedde ne bamuboggolera asirike. Naye ye n'ayongera bwongeza okuleekaana nti, "Omwana wa Dawudi, nsaasira." Yesu n'ayimirira n'alagira okumuleeta waali. Bwe yamala okutuuka, Yesu n'amubuuza nti, "Oyagala nkukolere ki?" Ye n'agamba nti, "Ssebo, ntunule." Yesu n'amugamba nti, "Tunula, okukkiriza kwo kukuwonyezza." Amangu ago n'atuula n'amugoberera. Ng'atendereza Katonda. N'abantu bonna bwe baalaba ne bagulumiza Katonda. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye, "Ayi Kristo ogulumizibwe." Bannanga Baganda baagereesa ne bagamba nti, "Lw'otoowone n'akabira kakwesamba." Waliwo kye bayita ekisiraani mu bizibu.
nene musajja watu ono gotulide mu vanjiri bambi omusaasira gakaba gakomba ali awakubaza ku maji ebizibu bimwetolodde aweddemu nesuubi abantu bonna bonna bamusenza lutinga kikere banange twesimye tulina Yezu alina ekisa gye tuli Yezu alina ekisa awuliriza omusajja ono newankubadde nga yali ali awo nga embeera emusobedde mu butuufu ng'olabira ddala alinganga atakyalina kyasuubira mu bulamu naye bwe yawulira nti Yezu yaayita kubanga yawulira ng'ekibiina nga kiri nnemuka era naye olw'obuteekuluntaza nga mwava atale masavu yasalawo abuuze ogubadde ne bamugamba wange Yezu ow'e Nazaaleeti yaayita kati nno kino kitegeeza nti alabika yali yamuwulirako era naye bw'awulidde nti Yezu ow'e Nazaaleeti yaayita n'agamba kaakati nno wano kimaze okweraga obulungi nti Katonda kati atuuse okunnyanukula era naye ebyayina abinnyika mu nsuwa n'ayabiriza nga bw'agezaako okulaba nti ayambibwa era watali kuwannaanya n'atandika okukoowoola ng'agamba nti Yezu omwana wa Dawudi nsaasira batugambye abaali bamukulembedde nga bamugoberera ne bamuboggolera asirike naye batugambye yayongera bwongezi kuleekaana nti omwana wa Dawudi nsaasira wano we wali ekinyusi abaluganda baagalwa waliwo embeera oluusi lw'ebeera enzibu nga tusobeddwa eka ne mu kibira omusajja ono yali mu mbeera ya kusigalawo kuzirinda ng'omwana w'omufu asaba w'omulamu olubugo ebintu byali bimutabukidde ng'ali awo kwegamba alogota n'okukirawo ebbanga aloota ensozi ebintu bimusobedde embeera tewoomya nakabululu ate weewuunye ng'abamu bo bakinaguka okukira oli abika atali wuwe nga balinga abagamba nti okubeera mu mbeera eyo nga kwegamba talaba bannange ng'abamu balinga abagamba nti oba asasulira bibi bye oba kimusaanidde ne bannange Yezu Kristo alina ekisa omusajja ono ng'ebintu bimusobedde Yezu yazira kyezira kulaba nti omusajja ono alina okukkiriza amanyi nti Yezu Katonda aleekaanye alaajanye Yezu n'alyoka amuyita bamuleete waali naye bwe yatuuka mu maaso ga Yezu batugambye Yezu yamugamba ng'amubuuza nti oyagala nkukolere ki omusajja naye n'agambirawo nti ssebo ntunule evanjiri eno etuyigiriza bannange abantu bangi nnyo bagenda kusobola okutulemesa okutuuka eri Yezu oba mu bulamu bwaffe abantu bangi bagenda kubaawo nnyo okutulemesa okutuuka ku bigendererwa byaffe n'ebiruubirirwa bannange twegendereze omuganda agamba n'akubolera mu lumbe yagamba nti gwe w'amaanyi twala ebirango bikira ab'ebulemezi n'omuntu anaakuyisaamu amaaso atandikira ku buntu butono ngera omuganda bw'agamba nti atakumanyi busajja munnange akuwanko konseera omusajja ono baatandikira mu kumusindiikiriza ave mu kubo bayitewo era tezirudde ne batandika okumuboggolera nti sirika tebereza olwaleero nga twebulira ku ssomo lino njagala oluganda okyematize terimu bulamu buno kyogenda kukola osange nga kyangu buli wamu waliwo amasongola nkuyege waliyo abantu be tuwangala nabo ng'oli afuba nnyo okulaba nti akuzza wansi mu buli kyogezaako okukola naawe alibadde obuyambi nga gwe osaanidde obuyambi obwo wagenda kubaawo ababukulemesa mu mbeera yonna mwe tuli wagenda kubaawo emiziziko abantu bangi nnyo bajja kula batandike n'okwesooza nti oyo kati kiki bwe luba lukiiko n'owanika omukono okubaako ky'ogamba bayinza obutakulaba buli omu n'atunula eri nga balinganga batakulaba oba oliawo nga bakuyisaamu amaaso oba tolina ssente oba tebakusuubira mu birowoozo birungi abantu bagenda kubaawo nnyo okulaba nti batulemesa okutuuka ku bye twagala naye omuganda agamba ekitata muyima tekimumalaako nteeze bwe tukuuma essuubi mu ffe n'okukkiriza tuvunuka ebizibu bingi n'emiteeru omusajja ono newankubadde yalabikanga eyali aweddemu amaanyi gw'ate talaba ali awo alaajana abantu bamuyitako obuyisi buli omu tamufaako naye bwe yakuuma essuubi mu ye katonda bwatyo
nabanga amwanukula Yesu najayitawo olwalira buluganda bagalwa tulina Katonda w'ekisa asasira amanye naku yaffe tunywere Katonda wali okutuyamba Katonda wali okutukwatirako banange twesabire Yesu asobola okubuuza olwaleero oba olunaku lwonna n'abuuza oyagala nkukolere ki kirungi nnyo nga twagala obuyambi mu bantu tumanye ne kyetwetaagira ddala oli akubuuza oyagala ki olina ekizibu kya byansimbi akugamba embalirira eruwa togirina akugamba kino kyoyagala ng'olina nteekateeka ki ng'oli awo otalamagga munansonyiwa okukozesa ekigambo ekyo tubeere nga beeteefuteefu omusajja ono atuyigiriza kikulu nnyo nti ye mu budde obutuufu abadde ne ansi entuufu bannange tewaliwo budde bukyamu ng'okola ekintu ekituufu obudde bwonna bubeera butuufu ng'okola ekintu ekituufu omusajja agambye ssebo ntunule ng'okuddibwamu abadde ye mu mutima gwakulina tazzaawo kumagamaga na kuddamu Yesu olwali asobola okubuuzagala nkukolere ki ekyokuddamu okirina ono ekiki ekibadde kyakulaba naye abooluganda baagala tufune enjawulo eno oyagala nkukolere ki n'agamba ssebo ntunule era Yesu n'amugamba nti tunula okukkiriza kw'okukuwonyeza tusabenga ate nga tusaba mu kukkiriza kyo ky'osaba bw'oba ng'olaga nti okyetaaga sina kukyagala bwagazi naye okyetaaga omukama asobola okukikuwa owooluganda naye bulijjo tubeerenga n'okuddamu nga kuli kumpi awo so si byakudda mu kulwana kukekera ng'oli gwe bagamba alamuza endiga nti yange nga yaswala obugulu ne bamubuuza owaaye omuyise muntu talina kuba na ntumbwe nene agenda kusogola mabidde tubeerenga n'ekyokuddamu bantu bangi basubiddwa ebirungi okuva mu balala kubanga tebalina kyakuddamu oli akubuuza bw'olaba otamatama manya kyogobako tonnakyeka kasira oyinza okuba tokyetaaga musajja wuuno kubanga lyali amaze agambiddewo ssebo ntunule Yesu n'akimuwa gwe Yesu bw'akubuuza olwaleero oyagala nkukolere ki kiki ky'ogenda okumugamba era okirina nga kirimu ensa twesabire waliwo buli omu alina kyeyeetaaga ffenna buli omu tulina naye Yesu bw'atubuuza tumuddemu bulungi ate mu kukkiriza anaatwanukula anti yesse ebintu talemererwa olunwera omukulukira empima amaanyi alagira bulagizi noono olubadde nekibaawo batugambe n'agenda ng'atendereza Katonda n'abagobera ng'atendereza Katonda n'abantu bonna bwe baalaba ne bagulumiza Katonda kino kitegeeza ki Katonda bw'akola ekyamagero agendeera kireme kugasa ono gw'akikoledde eka naye n'abalala kakati bano abaasigala nabo nga bagulumiza Katonda olw'ekyo kibalabye nabo Katonda yakigenderera beeyunge ku kukkiriza okwo ng'ono kwayolesezza ebinene bingi bikoleddwa abantu binene bingi bitukoleddwa naye tubifunamu ki era tuleetedde tutya abantu okumanya erinnya lya Mukama Katonda ng'akoze ekinene kugenda maaso nga tumugulumiza nga tumutendereza kyatusaba ng'ono bw'akoze agenze ng'abagoberera ng'atendereza Katonda twesabire naffe ekyo kye tuba tukola Katonda awebwa ettendo n'ekitiibwa wa Zabbuli agambye nti aliba awangudde ndimu okulya ku muti ogw'obulamu tulwane tuzimbe obwakabaka bw'omukama bwe tuliwangula nga bali wanna baayogeddeko tulibeera naffe tulangire ekitiibwa ky'omukama omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omwenzi buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna ze Father Godfrey Katose mwogere okuveka mu kya parish bane mbagaliza omukisa gw'omukama mu wiiki eno omukisa n'ebirungi bye bibabeereko mu bifune Katonda ewe ettendo n'ekitiibwa mweraba